Kabale kwe kuumira ku mukutu ogwa Uganda Life Salama Nyanzi Sekabwa Morishid. Atugenda kubeera nga tuyitamu muzimu ku mboozi ezigenda mu maaso mu entertainment industry. Otalo Ryan Skin, ne Bajjo, Pastor Andrew Jengo, na yalaze omukyala kosa ne Spice Diana. Agezi maaso n'okubeera ng'agula emmeeza mu kivulu kya King Saha eky'ebiseera ebyo. Ebikwata ku nyegenyege byonna byonna tugenda beera nga tubitunuulira. Akati nzijukiza mwenna batawaanyizibwa obulwadde obw'omugejjo munenga olabawo mu kifaananyi bwemu ku bujulizi obulaga nti eddagala lino lye tukozesa erya abo lijja kukyusiza ddala obulamu bwo otuukire ddala ku size eyo gy'oyagala. Tujjanjaba n'endwadde endala omuli ulcers, pressure, sukaali, amannya agaali bibuuka zonna ezo endwadde tujja kubeera nga tuzikujjanjaba otere ddala bulungi. Eddagaanyo lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako kuba ku nnamba ezijja wansi munnange ojja kubeera nga oyogera nange ate tukwataganye mu mbeera emu oba endala. Akati kaakati nyegenyege etegekebwa aba Talent Africa Group ebaawo wakati wa w'ennaku z'omwezi nga 9 okutuukira ddala nga 12 y'omwaka oguwedde yaleyo ku Itanda Falls ate n'omwaka guno eno eri eyo Jinja. Munnange omukyala era ng'ono yamyuka Minister w'eggwanga lya Uganda asooka Rebecca Kadaga yagenze maaso n'okubeera nga aggulawo nyegenyege. Eyo nga tuvuddeyo Pastor Andrew Jengo eyo mutabani w'omugenzi Pastor Yiga munnange waliwo akatambi agenda maaso n'okubeera nga kayitingana akalaga baneeno bawaanyisiganya emimwa n'omukazi omweru afaananira ddala obulungi. Kale mu mbeera bw'etyo bambi taata we yafa mu 2022 era akyali muvubuka nnyo twandiyise nti ng'omulabira ddala mwana ne kati yeeyongedde okulaga nti olw'obuvunaanyizibwa obwamulekerwa era naye yeeyongedde okusajjakula wayongedde okulaga kabiite we ndowooza amukuuma. Mu mbeera bw'etyo oyo wabanga mutongoza kitegeeza yaba afuuse maama w'ekkanisa ya Revival Christian Church ekawaala. Ono bambi awe mabega yakamala okuziika muganda we mwana oyo manyikiddwa nga Teddy yagenda maaso n'okubeera nga afiira mu bitundu byeyo Magere. Kale bwe tugendako wali eri mu nkambi ya Spice Diana agenze maaso n'okubeera nga agula emmeeza mu kivulu kya King Saha eky'ebiseera ebyo ng'era emmeeza gyaguze ya bukadde 3. Jjukira ekivulu kya King Saha kigenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa December guno gwennyini omwaka yagenda maaso n'okubeera ng'akisembeza kuba yasooka kiranga kijja beerawo ku Liberation Day nga 26 January oluvannyuma n'akisembeza. Kati Spice agamba nze nguze emmeeza lwa nsonga nange nina bye nzijukira emabega ne wano wentuuse era agamba nti King Saha y'omu ku bayimbi abazze bamubeererawo. Mu mbeera bw'etyo bwe tutuukako wali eri ku lutalo lwa Alien Skin ne Bajjo bano munnange oluvannyuma lw'okugenda we makindye mu matwale ga Bajjo Alien Skin yagendawo ne motoka n'atomera ennyumba emmotoka ya Bajjo emirundi ebiri Bajjo nga naye alina pepper spray gye byaggweera ng'omukuumi Vincent Okabo akubye emmotoka ya Alien Skin amasasi 3 mu mupiira era ne gutuula. Bagenda ku poliisi oluvannyuma munnange ogezaako okweripootinga ono munnange Bajjo naye baamubuuza yayita makubo ki okufunaako ka pepper spray ekyo kimu
Then Alien Skin awana nagenda maso n'okubeera nga yennyonnyolako ku byaliyo. Kati omu ku ba promoter ono nga Ejemba mutabani wa Gerard Kiweewa yagenda maso n'okubeera nga annyonnyola ebyaliyo mu bye mutamanya. Agamba nti Alien Skin yeetonda era n'akkiriza okusasula emmotoka ya Bajjo kosa n'erigi ya Tomera ng'adda emabega era ne bakkiriza okuteeseza eweeru wa Kaduukulu. Mu mbeera bw'eti w'otunuulira kino ekibeerawo, Alien Skin ng'omuyimbi aba afiirwa batya? Oyinza okwesanga nti olunaku asooka oba n'ebivulu nga bibiri oba bisatu n'ebyo byajuliriddwa okukola maaso. Kati bwe bawulira nti nno munnange bamusibye, promota asobola okufiirwa olwa nsonga nti abantu kasamanya nti omuyimbi waabwe gwe badde bagenda osasulira okuyingira ekivulu bamusibye. Olwana okubategeeza nti agenda kujja oba watimba dda posta n'obakakasa nti waali ate babali awo balaba amawulire nti bamukutte, munnange oyinza okwekanga ng'ogwe yalifunye abantu 12 oba oyinza okufuna abantu 10. Kitegeeza kibeera kikutuddemu. So akati munnange yalwana nnyo okusobola okulaba ng'avaayo, era alina essanyu lya bapromota kuba alina n'ekivulu ekirala China echa Alex Mohanji era nga kisaidize eyo e Fort Portal. Kati kya mukisa mulungi yasobola okubeera nga avaayo naye nga olutalo lwabwe tetumanyi wajje lunaggweera, kuba ye agamba Bajjo ayitiriza okumuvuma buli gyalaga amuvuma buli gyalaga amuvuma. Ne Bajjo tetumanyi wa busungu gya bujja naye nga ebimu ku bisinga omuvumisa Alien Skin agamba nti Alien Skin yabalimba nti ali mu struggle arewe yamaliriza navola principle. Kale binabena biri awo tujja kwongera okubyetegereza. Nze Segawa Murishidi.